Okwanjula n'embaga kukutuusibwako. Now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options. Now at a reduced price. GoTV. Live it, love it. The City Bridals Kukamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo sikyakaba obulumi mponye otusenga musawo wange sikyanoonya nze mfunye omubezi abatasekangalabye ebyo byebigambo bimu abagole bye batera okukozesa omanyi munnange bebeera tunakola mukolo banne aboogera babeera bangi naye bw'omala okola omukolo n'obasirisa nolwekyo mukwano nkaniriza nnyo ku Delta TV era nenkubuzaako nti ogamba otya eno programu bagiyita okwanjula n'embaga ng'era gikutuusaako nze Sharita era nga nkujjukizako nti mukwano yo Sunday wedde twasobola okuba nga tukutuusaako emikolo ebiri omukolo gw'omwami gwe bayita Balikudembe Joseph Pastor ne mukyala we oli mwagaba ne mwana nga alina amaaso amalungi yes agalina era Pastor yalonda bulungi era ng'omukyala we bamuyita Nasuna Grace yeddira mamba b'emmamba mutulabye omukolo gwali gwa gospel naye bambi gwali mu kye bayita love ate era bwe twavayo tukutuusaako oli omukyala gwe bagamba ate banayo naye nga mulungi nnyo oyo nno bamuyita Joweria n'abaweesi n'omwami we Mukasa Steven Joweria yasanyukiranga buli kayimba ate munenga amanya ge beeyita geegamu mukolo gwo gwalina maliri eri mu mukono era mwebale nnyo okubeera nga muleeta emikolo gyammwe ku Delta TV lwo olunaku lwaleero mukwano ngenda kuba nga kutuusaako emikolo gyaffe ebiri tulina embaga tulina n'okwanjula era nga munaye embaga ya mutabani wa Ssenga Kulanama Oli Gonzaga ojjukira ate ko okwanjula tugenda kubeera nga tugenda Kayunga wabula nga tunagendayo kugamba nti City Bridals alina gowns ne changing dresses ebyomulembe ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road mukubireko ku ssimu bw'oba oyagala okufuna gowns ezo nga tutambudde mu Kampala yonna negamba nti gomesi zino omukyala azinyambaza bamuyita Marus Enterprises era ali wali eri ku Anet Plaza alina gomesi nawe omugole atayagala kubeera ng'ogula gomesi nga gagipangisa bupangisa Marus yazirina nenkugamba nti ate mukwano Sharita Hair Clinic yenkolako ennyo enviiri zino nakoze retouch naye tumukola kale n'omukwano jangu tumukoleko ate nga tugamba nti tusomesa n'abaana abaagala okubeera nga bayiga enviiri jangu tukola ku bagole tukola enjala tukola makeup ayagala okuyiga enviiri ku styling abagole salon gy'olina okujja okusomeramu bagiyita Sharita's Hair Clinic. Now ladies and gentlemen, allow me to introduce to you, I know you already know it, but let me assure you that decoder gy'olina okubeera ng'olina ewaka bagiyita GoTV ye number 1 digital TV network gy'olina okubeera nayo ekifaananyi tekivaavaako ebifaananyi birikkirya kuliko channels empiira kuliko channels abaana banaye GoTV gy'obeera ofuna gifuna olwaleero sobola okubeera ng'olaba buli channel gye wali onoonyeza n'otagifuna GoTV live it love it ate bwe tujja ku mukolo banaffe aba GoTV bakuwa chance tubeera nga tubagabira t-shirts oba ne decoder lwaki towagira GoTV gy'obeera ofuna kale nomunaye kankusampulingeko bwe tulina mu mukolo gwaffe ogusooka e Kayunga. This is for you. This is for you, beautiful, sweet melody. Mbonyo buru banango mombe sambye, nakoze omupango nefuna ya fumba, nzomu buko muto mulungi kati. Era nga walabe ebigenda okubeerayo ebyo byonna bigenda kubeera wali eri Kayunga Kayunga gye tugenda ekyalo bakiyita Kibira tugenda mu maka g'omwami gwe bayita Kiseka Stanley ayina abawala abawanvu abawala balina obulungi obwo buddugavu obwo obulungi era nga omu ku bawala be abawanvu ne mami waabwe eyabakuza obulungi ennyo ye mukyala gwe bayita Esther Nakibule era bw'atyo obulungi n'okukuzibwa obulungi tebyamusaze omwami gwe yaleese Michael Mwonge yavudde London n'ava e London naga
nga kangende ndabe gye bazaala Esther. Banaye omwami oli ayagala Esther, omanyi tiyasasudde omuntu n'ayimbira Esther ebimuli ku mutima. Esther naye olwalabye ng'omwami amuyingidde amuweereza original composition naye n'amuweereza akayimba, n'agadde gomesi ze zabadde so classy, n'agadde arrangement nti ebirawo bye baleese nga bisibye bulungi, n'awa abazadde tanka, n'abawa entebe, n'abawa TV flat screen ne dining. Oyo omwana aba teyakusala, mukolo gwabe bagutambuza bulungi. Omukyala yambadde gomesi 3 ne changing dress, ate ng'ekisinga obukulu yamanya nti okunyuma kwonna kwonna oba oyagala onyume obulungi bwe buveeyo olina kukolebako saloon ekyasinze mu Uganda ye Charitas ya Clinic. Banaye twamukozeeko ng'anyumye wedde bulwafuma nga bagamba yo Esther waffe, naye omukwano ogunaabeerawo kisinziira ku nsinkana. Omanyi nti Esther ne Michael basisinkana ku Easter. Jukira omwana ye bamutuuma Esther, babeera bamuzaala ku Easter, kati yasinkana ku mazaalibwa gwe. Bannaye abo bajja kubeera bonna paka. Leka tuteeseko omukwano, essanyu n'empisa ebiri mukolo gwa Esther ne Michael. Tova ku Delta TV tukole. Tuze tuli Kayonga Kibira mu maka ga mwami Kiseka Stanley. Kati ne munnange ino tenti gyolaba ye tenti yabako ngira bulijjo bwenzi gye nkugamba tenti yabako bagiwa kye bayita special care. Esther amanyi nnyo ebikwatagana n'okutimba y'ensonga lwaki yalonze kye bayita shouting colours, era nga munnange zayongedde okulabisa obulungi ewaabwe si weewagaza obulungi bambi negujabagira. Era mu tenti yataddeko amazzi agali personalized. Kino kiba kitegeeza bagataddeko ekifaananyi kyabwe ng'era wedda buli aganywa anywa mukwano wakati wa Michael ne Esther. Ng'Abaganda bwe balugera nti olugenda enjala terudda, bali mukola nteekateeka yonna okulaba nti buli mmere abazze ku mikolo bagiryako, bafumbye ennyingi ddala. Enteekateeka y'ababiri bano yabadde nnungi, tera bakitegedde nti abantu olutuuka enjala ebeere baluma, ensonga lwaki basoose kubagabira kyakulya. Yomunda aba Charitas ya Clinic bakwata obudde batuuse dda era nga bali mukola ku mugolo omukyala. Njagala omwetegereze bwafaanana nga tannaba kumalirizibwa kukolebwako, ate era omulabe ne bwanaafaanana nga tumaze omukolako. Tukola kyetukola tukyekakasa. Sikwagala lwakuba sente siri kwebyo nga bako tebannatuuka. Abazadde bafuna akaseera ak'enjawulo okubuuza ku bantu kino bakikola okubeebaza kubanga omukwabako bwe batuuka maama naddala abeera takkirizibwa kujja mu kidaala. Mwebale kwagala Esther, mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala. Njagala mu bintu ebitonotono okwebazaamu katono nti nsanyuse nnyo kubanga muzze. Simanyi nange engeri gye nyiza kubeebaza kubanga mwenna batudde wano nze nakola ebitongole bingi nnyo naye bannange bonna ndaba nga gye nakolera yonna nga nkiikiriddwa abantu bonna mu bitongole gye nakoleranga. Bwe kityo tulaba abantu abazze bakoze ennyiriri bbiri era nga bano beebako. Bw'atyo taata asindika bawala be bakola omulimu gw'okugema, babagema babawule ku bantu bawulijjo. Saliba zamobera saliba Saliba zamobera saliba Dabiya wabanga beyagalire saliba Atusa muludo beyagalire saliba Saliba zamobera saliba Saliba zamobera saliba Saliba zamobera saliba Dabiya wabanga beyagalire saliba
na fetu chikumenga. Ngera amaka g'empisa bwe gali wano mu Buganda, abagenyi olujja baba balina okubuuzibwako. Bwe batya emijiji egy'enjawulo jazze negibuuza ku bagenyi. Sense okubalako basebo. Nawe sebo. Era ddala sebo. Bulungi sebo. Kale sebo. Kale sebo. Gyali mulungi. Nammwe mwebale kujja basebo. Abeeka mubalese bali batya basebo. Wali wanvuya. Mutambuze wakavya embuzi. Atuli bulungi kukakati. Eradde banyabo. Siyamteyo banyabo. Munange. Ebale kujja. Ate tujja tubale twagalayo. Siyamtano basebo. Tukyali awo yadde matankane. Musibe mutyeyo banyabo. Tuli basebo. Eradde banyabo. Eradde banyabo. Siyamtano banyabo. Tetulaba bulungi. Mumulesa ali atya? Yali mulungi. Engalo z'abenga bijali mulungi. Owai, kitange. Kunabeerako sohaba. Sebo kitange baabo. Ono sohaba uno yasembye yabadde akyabuuza ku mukyala we obajje. Kale. Aha. Leta muziro. Taata ono bwe yagenda mu lubiri ne bamusomesa nti omwana ow'obulenzi gwakula n'atuuka ng'ono afumbirwa ono twamugabadda. Puliriza. Naye ate bw'abanga bwana wa bulenzi ng'atuuse okuwasa nga Mayiko naye ajja n'atambula n'agenda okuwasa. Era ono bwe yavaayo mu lubiri n'ajja n'ambuulira nenga nti yii muganda wange tunaakola tutya. Naye bwe twayogeranga ng'ayogera kimu Esita tewaayi tugenze ne tusoma ne batugamba nti bw'okula n'oweza emyaka egyo egy'obukulu n'oba ng'otuuse okuwasa ogenda n'owasa owandyagadde owase nti Esita ayogera kigambo kyolwo naye nzikakkana wansi nemubuuza nti kiki ekibulako n'agamba nti nze nina omuntu gwe nasisinkana
nga omukyalo oyo musengesi wa nsonga naga nti ng'ennaku z'omwezi olwaleero 20 bwe twasisinkanaga tujje mu ddumba eziryo ye yajja okutujja ku muguwa guno oyambiddwa ekitange wotuusa oyambiddwa nnyo kati otiriire ebyo biri wano waddadi bwatyo byateeseteese enteekateeka yange oyambiddwa nnyo musanyusi mwe mukube dadi mu ngalo olw'enteekateeka eno ennungi ye dadi ekiza okuyamba ennyo ye dadi obanga wekwegakogwa naye gwe manyi oyo isenga ndi naye wano wanje ndi naye wano mukube mu ngalo senga wuno wano yakukkiriza esenga ekitange ogamba ndinabo wano bwe ndinabo ogamba nti yoyo nga nange nkugamba nti yoyo ate siyinza kudda mu bakadde bange ye nentandika kubayisa mu maaso badde ŋŋamba wabula yantegeeza nti bwe naatuuka wano nja kusanga mukadde wange ng'atudde mu ntebe mw'otudde kinkakasa nti ye ggwe era nategeeza nti bwe naatuuka wano nkwanjirira ensonga nkugambe nti ye ggwe ojja kumutuyitira ye yasengeka ensonga z'abaana abawala wano era ye bw'anaaba atuuse kitange bw'anaantunulako ajja kunzijukira nti yenze kyovola nti bano basanyuse olwo navudde mu ntebe eno nkikulekedde gwe kisigaddemu longenzi omumuyita ajja atuuke wano kitange nedda ayanje ensonga yo nedda kitange yantegeeza nti olina abaana bojja okutuma bagende bamuyite kale mutabani wange anti ebizibu naye binzijidde ate nakola taata nedda kitange nedda kola bwoti taata musindika ajje wano kati kyogenda okukola nedda dadi mwe mukubire dadi mu ngalo awulidde ekigambo kino kubanga atudde mu kooti ng'ebigambo byebyo dadi ajje abantu bali naye aline ku mukolo gwe ajje wano ayitawo kale mbu yita wali bwoti mbu yitawo bwoti era bw'atyo n'atutegeeza nti bwe tunaakwanyula ensonga zino gwe ojja okuba n'ekkubo erituusa gy'ali mukama akuwa omukisa omusimbi 5 olwo ekiseera kyonna omusimbi 5 emirembe gyonna ogaggawale ofune ssente owase naawe abakwaba n'abazzenga ku mukolo gwo naawe bakukkirize nga bwokkiriza ogenda ogeddadi gyakutumye mukama abeere naawe akulembera akutuusa ate akuzze amiina amiina ekitundu ekyekinyusi kyekya ssenga ensonga lwaki bamuyita ssenga ow'ensonga anti yamaliriza ensonga ku baana abawala bw'atyo yaleetebwa asobola okumaliriza ensonga zino omusajja oyo akwengesa obwanga ddala omumanyi ddala mumanyi olinga nyamba sayuni nejabuliza kukwayo bwetyo mutambuze sindika mukugambi njakwagala buno sebyuma tusaasire buno bwe bugalu maaso bwo bwasigala ebuuyi buli tofunya nnyo kajja kukira kaali kafunye damage naye twakakoze katuukamba okupagira bwoti singa bwoti mukube ekifaananyi bannange ebakwa kibwoti mutambuze olwomugiza akantu kali kitange keeko nyinaye bulungi mwanyinanze kakasa nti bonna obuli abamanyi ne mulimu gwosinga okumanya si bwe kiri kati no mu mbeera eyo gwosinga okumanya osobola omunjoleka kati oba olina ensonga endala osobola okumwoleka kati ssebo okumunjoleka kati obola nenga tutuse mudumbizi mukasola nayo namunjolekereyo obutereevu kale nkukiriza tukajali kitange kiyononze ekirala ajja kunyumiza sebyuma tebuli kigambo
byogera bya ku mwoyo toboyo omutima gwange munda kwekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo